Mu alipoota eyanjuddwa akakiiko ka Kampala akakola kulwanyisa ssenyiga wa COVID-19 okunoonyereza kulaze nti enfo eziri ku mwanjo mu kusaasaanya ssenyiga ono zigenda zeeyongera olutatadde mu kibuga Kampala ng'ebifo abantu we bakolera emirimu gyabwe byebiridde empanga. Kampala registered 71 infection rate, and out of this only one factory had 16 members of the people working in one factory were infected, 16 of them. The results of yesterday, we had 75 cases that were registered within Kampala. Out of that, 34 cases were from one factory. And these factories, the people who are majorly testing positive are casual workers. In workplaces, we have also had 2 media centers that have registered positive cases. Wakati mu kukinoganya nti abalwadde abajjanjaba obulwadde buno bannakampala batwalako ebitundu 41 n'obutuntundu 2 ku buli 100 mu ggwanga lyonna. Minisita Betty Amongi atwala ekibuga ekikulu era alaze okutya ku kifo kya Zakeedi mu kusaasaanya ssenyiga. Ono alabudde nti akeedi ezisoba 58 zaakugalwa bwe ziteddeko mu nnaku 7 okuva kati olw'okujemera ebiragiro ebyateekebwawo mu kuziyiza okusaasaana kwa COVID-19. Giving them a last warning today that they must put in place and enforce SOPs. If they don't within 7 days, we are going to close them under the Public Health Act and under the statutory instrument issued by the Minister of Health for non-compliance. They have already been given official notice under the Public Health Act, and the notices have gone to them, and we are just from today announcing to them 7 days notice. If they do not comply, we are going to close them. Ate eddiyonga eggwanga liri mu muggundu ogw'ebyobufuzi ne bannabyabufuzi nabo balabuddwa okukakasa nti bagondera ebiragiro ebyateekebwawo okwerinda ssenyiga mmala bantu ono owa COVID-19 kw'ossa n'okukakasa nti batangira abawagizi baabwe okwatibwa obulwadde buno nga bakola ekyatonsemberera kw'ossa n'okwambala obukookolo. When we classify tests, and tests are clustered as those who are undertaking tests for political activities, we are also seeing many turning positive. So this would mean that we, the politicians, must really put the lives of our voters at the forefront and our own lives. Mu nsinkano eno eyindidde ku ssengejje lya gavumenti eri amawulire wano mu Kampala, minisita era ategeeza nti bannakampala bwe bateddeko bajja kakibwa okubazzaayo ku muggalo. Stephen Mayombwe Mugano na Record TV wano mu Kampala.